Iyo msumba wesaza liachina Mityana Dr. Joseph Anthony Zwa aliko abaana basuka mbibiri bawadde amasakaramentu agenja ulo nagata ni migugu jabagole kuminagumo. Bino byonna bibadde ku mukolo w'abakristu mu kigo kya St. Joseph Banda kubajaguliza emyaka 10 bucya parish eno etandika. Mikolo jino nga jita ni kafadha chizito sendi ngone mkulu wechiko chino wa sos na ya nizo msumba Dr. Anthony Zwa ilana wedanga bakirizo wali ya maliri vokusigala ngawala bilire chigo omuka momugabi wabyo na akuongele bilonji binji mumise no msumba sos na akuonga wa kulisitu nti uli umaya ambe mune okusobolo kwe isobolo njino kutuka mkulu okwe gaira okuwa bantu abasomi singecho tetuwa achiri singale twachi tekateka tetwali kulemedde bantu kusoma bulungi ekyo kubiri okwagala eddiini n'emirimu gya kereziya omusumba wadde amasakramento okuliira okalisitiya ne konfirmasi era n'agatta n'abagole wabula basatu ku bagole bano babadde bakadde abasusa emyaka 75 maagalira ddala Silivia oyagala okufumbirwa Paulo ono abeere balonga Kristu n'ekezia bwe baagala ye kalidinaali Manuel Wamala mweraliikirivu olw'endiga za Kristu okweyuna amasinza ag'ekimpatiira ng'omwana bwalina right to people ng'embulamu obuuma oyo ekisooka is to be born ebakisimu Kalidinaali Wamala abadde akyaddeko okukunganyizo ly'abaana abatalina mwasirizi abudaabudi bw'ekitongole kya Meeting Point Kampala kya Musobonge na Muwongo. Era libadde sanjerere ng'abayizi ku ttendekero lya Lady Valerie ye Matugga abasoba mu 13 batikkirwa wakati mu ssanyu ssaabazadde. Omugenyi omukulu abadde Hassa Maria Mtaraga akubiriza abayizi abatikkiddwa okuba amativo n'ebyo baina. You are out of there and a person will tell you you want to do that ekyo tekisoboka. Ogambye akakuteekawo saluuni tolina busobozi. You know? But do you know how a saluuni starts? Planting one head. You plant the head, the person refers another one and you have already a saluuni. Adukanye ttendekero no Viola Naluwoza yebaza abayizi olw'okuba bagumiikiriza ekibayambye okumalako. Kyemba oluusi essira nteekanye okwebaza abazadde abatwesiga. Leero bwe ntuuka awo manyi n'ogenda pasono ne ngamba abanneesiga. Abayizi bange abalungi tebukyali bayizi. Bakama bange abalungi. Oluvannyuma abayizi abatikkiddwa baweereddwa amabaluwa gaabwe.